tukwaniza okubanga okyali naffe ku WBS TV program Moto Sport Show buli nnaku tulwawo buli sabbiiti oba buli lwamukaaga essaawa ziba 8 mpaka 8 kitundu mpaka 7 kitundu. Tukyalina Muzeyi Kulubya atuviira obuvono obuddo bwe omuzannyo guno ogumeruka z'empaka. Tunnyonnyodde nti teyakoma kuba nti ateekateeka amakubo wabula yenyigiranga na mbotelevu mu kuvuga n'asomera n'abalala mmaako. Muzeyi Ntege, laliyo kusatu ero kyali ne sosipata munyegera oba oyina okyusiza okusatu waliwo omwami bamuyita Christopher Luutu. Christopher Luutu twavuga naye lwale emu embalala kwegamba nandaba naaga nti aa tujja kugenda fenna mu safaali nange njagala nga gube bwagenda bwegenda mukole tugende tuyina ayina emmotoka yali ya Luutu Datsun 16 ezo agitaddemu byonna byonna ebyetagisa zasimbwe bano Kampala abagalagiye Datsun baali batugambye nti muleete emmotoka tuwe service bwereere naki kaakati olw'okuba bwalimu abayindi bangi eyaffe ne bagira ki ngoja ngoja mulinde mulinde kutuusa naffe wetwanyiga bunyizi nti babalirisiza mukoye ne tuvaayo kumpi nga ebiseera byaffe bifiiridde bwereere naye nga baali bakigenderedde okubaluyisa ne tutandika ne tuvuga naye emmotoka yatutawaanya ne tuvuga emmotoka neefa ne tukanika tugenda okutuuka e Nairobi nga etandika leegi eyokusatu esimbula ku makya nga nga gaggwamu ate n'okugenda okuwulira nti ne gundi Ndawula afudde nga tubivaako nga tukomawo. Ntege atandisa atya competitive laale wategerebwa nti avugako ne gundi mmotoka eno okuvuganyako okulungi ennyo mulaale nga gwe oli ku steering gwalimu akakiera mmotoka kyeyo safari tobeera nti gwe oli ku steering wekka era mubeera babuzi era nga Kulubya ne sosipata bakuwangamu okusinga sosipita Kulubya ye yali bwanga nga twavuga lunaku gonnegira Kulubya ye yavuga yekka naye sosipita twavuganga ne gundi era ne Luutu mwawanyisiganyanga ntikwatamu kati ate n'otisigulize oba abateeseteeza abitegeera obisoma abitegeera nga byeraga byokka byabangako babiyitanga safari type diagram nga egenda sharp gundi turn left buli kkubo ngaera kwegawoliraba bw'otuuka kuddeno wano straight waliwo T junction waliwo straight on oba turn left bwe otyo ani asooka okubeera navigator wo ng'oggyeko gundi yakusomeramuko mu Baraka Jimmy Kabuleta baali balongo ne Hare Hare yavuganga nga Jimmy navigator kale Jimmy mu gundi eyo mu mbalala lwale nanesibako nti tugende fena Muzeyi kati tugende netugenda naye nno bwetuba tugenda neŋŋamba Luutu timunnange nno nti bwe nkugamba njagala nga bw'ovuga nti leka gamba nti eno nze mmanyiyo gande wano nti n'ebitabo bikka tetawaana nemuga nti envuga eyo si eno nti bwe nkugamba nti olyaga nti sharp take care era olina taking a care nga mugamba aga nzegawo
Nti ago makona ga ne mumazi bidde. Kakati nti bwe tutuuka ku kone bi ne ngamba kabuleta kone nti teeka mtu wansi. Tugenda tetwabula wo. Yewe gwa. Ojikanga. Ngama ngudugali gadi. Mujiwanise bakubijju. Teyatuuka nnyo. Nga tujji. Kale wewunye. Ababadde bagenda emmotoka endala zituyitako. Omuzannyo tukulaba ogwadde obugagga, ogwadde obwongo, ogwadde ebintu omuli okuteekateeka amakubo, oguvuze gwe wava. Baani abaasisitula omuzannyo guno okusigala nti naawe ne w'otuula wano we tuli kati osologa nti laali yeeyo yadde yadde. Ekibiina ekya Motor Club kya sigala kiganda wazibwa abaduga bumuchi aha kubanga kasawa yindi bagenda nga fwa abaduga buto tandika kwekolera ki byamwe byafwe bya abaduga twagina muamba nga sente muzino sponsoringa ba sponsor ba balabikanga era twagenda twamala genda Kenya ne tuweebwa amagezi aba Kenya engeri kubanga ebintu ebyo biyina engeri gye bikkiriziganya e Kenya e Uganda kugamba nga omuntu ayinza kuva Kenya najja avugira mu Uganda nga tali sponsored by Kenya kakati ntugende Kenya era nze nagende Kenya ngogenda ngomuzi nagenda ngawa bateesa ku nteekateeka eyo ya enetambula etya association ya Autism Bible Association of Uganda enetambula etya neginayo okutambulira wamu ne kubanga ya East Africa ya emu yali East African Gundi Automobile Association nakati nefukwa Tanzania Kenya Uganda mudani sokwagala kwetwala mwenna aha kakati Uganda nje na registeringa ne bya bashayiga ne kwaliko ne mami Felix Odonkara Edrisa Nsubuga. Nsubuga. Achari wubu na Odonkara wibali. Roger Dungu. Mugaga. Mulaba. Kakati abo ne. Ne John Kulubya. Ne John Kulubya. Zanyogu na uchichicho ugonyo milizamu. Nti abantu bonna bonna abaddugavu ababuze motoka. Ezi mpaka. Kumpi nze kitabwe. Bwechitabwe mugo. Abaduga bubakazizi. Dala. Nje kitabwe. Mugo. Kuwanga tuwa ingilo muzanyo guno. Nga tugwa agala. Tetuwa inawe wawo sente nyingi nyona ki. No kutio kumenye kawabokola kutene iku gangu. Wevu amu na ugenda. Emoto kato gamba nti tuwe nja jikubashiguno. No ugoro kukaye. Na ye gogo mzanyo ya atenga vyo part of ki part of the game kigo era waliwo uyoje waliwo baba ita to role master nga uliyo mtabani wange bo Kenya awe nene batabani wange atenga mzanyo si mubi kuba omuntu waliwo ali agenda nanyi njaga oyo ya kipa Iva
yafumbirwa kati niyo kati alimu akola ne ye yavuganga mu gundi bavuganga ne tadde olubambula nga even navigator yali navigator watadde olubambula kakati yuno ate Paulo ye ali Bulaya ali Japan era yawa mkera yawasa mu Japan kyagala emizannyo gyonna kasikibwe anti muzannyo kubanga muzannyi omuntu owemizannyo abera pisa discipline tewali wayinza kuba na mpisa nga siwa mizannyo era abantu abemizannyo bategeevu tanyiga banyiga kasungula bya kijinga mpaka kwa hiyo gende nonkuba nechigwira mchisa namusike mikono kale nune munoga oli oyinje okwagala kwisa no no blocking na na no namulemesa na nagwa ufuga bubi toyimija kumutasa ogenda bugenzi Singa waliyo China mukisa gwa kuvuga ji waliyo wetaga okuvuga nga tonna bagenda mu retirement era lwaki emmotoka nandi agadde kubanga na navuga ko ku Volvo naye simu mpaka naye nga mmotoka bate bwe ngima nti Volvo omusinga singa yagivuga n'awangula gundi nandi agadde Volvo naye okusobola kwa kusobozi nga tebuli tebuli obusobozi akasembayo abafuzi abaleero tulinawo Ssebuguzi nanka nobiri kikangane wiikirivu muzeeyi Bukenya yava mu kiraasi ezammwe akyali n'abavubuka banavuga nabo Ohosa John Consta n'abavuzi abalala awo kigola bandi mukuvuga nyo kuchaliwo kati yayinza concentrating yirubegenga chalirubega bachati yali wangizo nyo yagenda nga ebra yeyo nakola training yekwe gana navugira dala mu shaketi uba mukina kugoma ye muntu aije kintu nga kisomyeko abahunwanja uluno abawanja uluno nono agezese kigezese nga bwakirowoza nero wanunga bugundu wanunga bugundu no oyo lumala musajja avuga bulungi nera muvuzi ne dumu namwanga ko kumaga namwa namwa ndi kolwa boti ne boti ne boti we si genyo navigator mulwale no anko ade go boti ndi we si genyo navigator kubanga omuzanyo gwa gundi gwa team work rally is a team gundi team work Tuyinza kwemalirira weka. Zintege tweyanziza nnyo. Anze nesimye okuba nti saaliwo myaka gye wateekateekera mulaale. Naye nfunye omukisa okuba nti nsobodde okuba nti mba naawe. Nako abatulaba nsaba oba tusiibulire kuba kya mazima. Emboozi tebankadde. Tujja kutandikira. Nsiimye nnyo bannange naye mukulu wava munno mumungambira nti nasiima waliwo waliwo ketwali tugizemu awo naye nti ebyo bwe bityo ebyasoba naye nga musaamu ekitiibwa atuyanziza abadde atwa ku WDSTV tuvaawo tulinde ku programu zaffe endala eziddako nga programu eno evuddeko tubadde ne Muzeeyi Ntege kitaawe w'abavubuka bwe mutulaba kati abakyali Kenya Mulwale ande Kigozi Musoke abamugo yavuga emmotoka ya George Richard yali yakajaona yagivuganga nanyiniyo singa mbi ntasobola naye Muzeeyi atunyonyodde nti mu bantu n'abaana bonna baleze
bebangu bana baleze basubira ndi singa bayino mukisa okuvuga mulokaze mpaka balisobode David Nsobya aliyoko ando mulalawo elije lyoko bilirivwa mu 20 ja na yeye yavako tunaniza kuvanga ndio.